Authority kyavaayo ne kyongeza omusolo gw'abasuubuzi abayingiza ku n'emmotoka ezikozeeko n'ekigendererwa eky'okukendeeza ku muwendo gw'emmotoka enkadde mu ggwanga ssaako okutaasa obutonde bw'ensi obwonooneddwa ennyo ensangi zino. Enteekateeka eno wandigamba nti tennava mu bibala olw'emmotoka enkadde okweyongera mu ggwanga ekiviiriddeko obutonde bw'ensi okwongera okwonoonebwa olw'omukka n'ebirala ebiva mu mmotoka zino. Minisita w'ebyentambula mu ggwanga Jeno Edward Katumba Wamala agamba nti gavumenti yaakwongera okukendeeza ku musolo gw'ejja ku mmotoka empya kisobozesa abantu okujjumbira okuzigula. Naye nze ekinsanyusiza leero tibatandise okuzza emmotoka empya mu kifo ky'okuleeta emmotoka ezirecondisioned katufunyeyo abantu abasobola okuyingira mu maketi ate nga bannayuganda newankubadde bakolaganye ne bannaabo abalala naye nga bannayuganda ne batandika okuleeta emmotoka empya mpyatuku kubanga mulaba emmotoka ezisinga ku makubo ezisinga n'eziri mu bondi ezisinga ze second hand. Katumba akakasizza nti ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA akadde konna kigenda kutandika okuddaabiriza enguudo eziri mu mbeera embi. Manyi era nkakasa naddala ebinya ebisinga kati biri mu state council naye nga already state council yamaze okwatagana sente bazifuna mu program gituyita Greater Kampala Metropolitan egenda okukola enguudo ezo zonna ezeetooloola mu kibuga Kampala n'ezimu eziri emukono ne Wakiso. Kale ebinnya bino tebabyeralikira mubanga eritali lyewala lijja kuba lufumu. Ono okwogera bino abadde ku kitebe kya kampuni ya Moto Center East Africa ng'atongoza emmotoka empya ez'omulembe era akulira entambuza y'emirimu mu kampuni eno Joseph Semuwemba akakasizza nti mmotoka zino zaakoleddwa nga mpangaazi okugumira embeera y'obudde mu ggwanga. Kati bagula emmotoka enkadde buli wiikendi oba onoonya ku makanika wo waali nkyusiza kino nkyusiza kyali kiri kikujjako emirimu gye waalikoze n'okulowooza ku wali ozeza ebintu ebizimba eggwanga n'otandika kulowooza mmotoka n'efuuka ekizibu. Naye kaakati bwe tuleeta emmotoka zino empya kiba kikulu nnyo eri ensi nti productivity yeeyongera abantu beeyongera okukola ebigasa eggwanga emmotoka erekerawo okubeera ekyeraliikiriza. Tubayozayoza bannaffe aba Moto Center. Dennis Ntege, BBS Terefaina, Agesigika.